Abatulaba ku BBS Telefina olunaku olw'enkyange naku z'omwezi munaana ensi yonna egenda kubanga yefumiitiriza ku lunaku olw'omukyala. Omukyala yaani tukimanyi bulungi nnyo nti ye mukyala oba ye mukazi asusiza emyaka 18. Oyo nno ye mukyala. Kakati tulina omubaka omukyala wa disitulikiti ya Mubende ate nga ye ssaabawandiisi w'ekibiina ekigatta ababaka abakyala mu Paalamenti y'eggwanga, Hope Grania Nakazibwe. Tugenda kubanga tuwayamu ku nsonga z'abakyala olunaku olw'enkya. Tukimanyi nti omulamwa guli nti okuteerawo abakyala embeera enaabasobozesa okubeerawo mu biseera ebijja oba olunaku olw'enkya. Honorable Nakazibwe, embeera abakyala gye balimu mu ggwanga mwenga ababaka ebasanyusa? Webale nnyo, webalire ddala. Embeera abakyala gye bayitamu mu ggwanga lyonna bwetutwalira wamu, nja kugamba nti tetusanyusa ng'ababaka abakyala abali mu Paalamenti, kubanga era n'emabegaka awo walaba nga tuleese ku petition eraga ku butali bumativu olw'abakyala embeera gye bayitamu naddala nga bali mu biseera eby'okuzaala oba kyetwandise nga batandise okugenda mu malwaliro okunywa eddagala ennaku zino nga bwe tukiyita paka ku lunaku lwe batuuka kuzaala. Njagala okugamba nti mu kaseera kano nga tukuza olunaku luno olw'abakyala olubeera olumu mu nnaku 365 tetuyinza waliwo eyabadde ngamba nti olunaku luno twandisaanye tulweyagaliremu ng'abakyala ddala kisaanye tulweyagaliremu. Nze ne mugamba nti olwaliro olunaku luno tetulubeeramu kulweyagaliramu kyokka, wabula tugezaako okwefumiitiriza bitya ng'abakyala gye tuvudde nawa we tutuuse era n'okwongera okulaga abakyala abali eyo era n'abaami nti tukyalina bye twetaaga ng'abakyala weewaawo olunaku we luli n'ebingi bye twetaaga. Embeera eno weetuukidde olunaku nalwe lutuukidde ng'ebbeeyi y'ebintu erinnya nnyo, omuti gwa sabbuuni awamu 8-9, abantu abali mu kiti ekimu oba oli awo nga ggwe muyinza obutategeera nnyo obulumi bw'okugula sabbuuni ku nusu 8, kubanga abantu abamu agenda bugenzi mu supamaketi ne bamuwa tamanyi n'ekintu kyaguze kya ssente mmeka, asasula busasuzi muwendo ogwa wamu. Naye omukyala asiitaana okufuna sabbuuni anaze abaana babatwale ku ssomero. Ebiseera by'enkya eby'omukyala oyo biyimiridde bitya? Obutabanguko mu maka mu buleze mutya okulaba nti tebubaawo nga buva ku bbeeyi y'ebintu eno eyeekanamye, ate ng'oba olyawo mu abakyala abali mu Paalamenti tetunawulira nsonga zino nga muzituusizza eri abakulu? Webale nnyo, webalire ddala Carlton. Njagala okutegeeza nti ensonga ya sabbuuni eyo yatukwatirako ddala era nga ne wetwogerera bino waliwo motion gye tubadde tuteekateeka eky'omukisa omulungi nnyo era nga chairperson waffe wawuupa yali mu kiteekateeka okuba ng'akireeta ku mmeeza kisobole okuba nga kitungulwamu kubanga tukimanyi. Njagala okutegeeza era okutereezaamu kawo ogambye nti ffe ng'abakyala abali mu biti eby'enjawulo oluusi mbu tetufuna bulumi olw'okuba omukyala oli ali wansi owa bulijjo alina embeera gy'ayitamu. Njagala okutegeeza nti obulumi obwo tubugabanira wamu nabo, ffe abantu bwe tukiikirira tuli bantu ababeera nnyo nabo ababawuliriza n'owulira essimu n'owulira obulumi bwabwe bagabana naffe ennaku yaabwe ebiseera ebisinga era kikwasa nnyo ennaku omukyala okukaabira ensonga ye n'oba nga tosobola kumuwa buyambi olw'ensonga nti oli mukyala omu akiikirira disitulikiti okulembera abakyala abasukka mu 200 naye ne weesanga nti embeera gye bayitamu ebanyigiriza, so twandyagadde nnyo okulaba nti embeera eyo tugirongoosa. Oyogedde ku butabanguko n'oyogera ku kuba nti ebbeeyi y'ebintu erinnya. Nze ndabanga engeri gye twandibadde tukitunuuliramu era kino gavumenti nkakasa ejja kukigula kwe kwongera okutunuulira okulaba nti omukyala omwana omuwala asoma ng'omulamwa bwe gugamba ku luno nti omwenkanonkano kaakati okusobola okubeera n'ebiseera eby'emmaaso ebiwanvu. Ndabanga engeri yokka gye tusobola okukifunamu kwe kusomesa omwana omuwala nga bwe tusomesa omwana omulenzi. Abaana abawala emabegako mu myaka gino ebiri tugirabe gibadde gya lockdown, abaana abawala bangi ne bafuna embuto, bangi tebanaddayo ku masomero, naye ate abalenzi bangi nnyo abaali mu kikolwa ekyo okuba nti omwana omuwala oyo afuna olubuto ate bo bazeeyo mu masomero. Nolwekyo tulina okuteekamu amaanyi mangi nnyo okulaba nti n'omwana omuwala asigala ng'asoma, olwo lwe tujja okusobola okulongoosa ebiseera byabwe eby'emaaso bibeere nga bisobola okubeera ebiwangaala ate nga bitangaavu. Ekintu ekirala kye tulina okukola kwe kufuba okulaba nti abakyala abazadde b'abaana bano abawaliira, kubanga era weekanga nti abakyala abazadde abakyala
bibasinga okubanga balumirirwa abaana baabwe bibatambula nabo ne bw'osanga amaka agalina sente ennyo era osanga nga omwami yalekawo omukyala yafuna omukyala omulala era nga maama w'omwana ono yasigala abonaabona naye nti abakyala tubateerewo embeera ey'okuba nti beekolera akasente kiyinza era okutuzzaayo ku kusoma nti omwana omuwala at least bw'aba asomye tajja kufaanagana n'oyo omukyala ataasoma mu budde buli nti era embonaabona gy'abonaabonamu tefaanagana ate era abakyala bano nga tubateereddewo embeera ey'okuba nti balina akasente ke bafuna nga bo nga bakola okugeza wabaddewo sente zino ezaweeku naye ng'era mulimu ebitatambula bulungi ate kati wazze parish government model kati naye weebezze era akasente k'abakyala ako kabeere nga kasibiddwako olukomera nga ddala k'abakyala ate era kagasa abakyala ensonga endala gye ŋŋenda okusimbako ennyesira abakyala tugenda ne tugamba nti baabawa ekifo kimu ku bifo ebisatu oba kimu kya kusatu naye ekifo ekyo kye babawadde ne kiba nga babataddewo obuteesi nga kifaananyi twagala omukyala bw'aba ateekeddwa mu kifo ekyo ekimu ekyateekebwawo ku bisatu abeere wa mugaso nnyo abeere ng'asalawo kale ka webale nnyo Carlton Scovia Nakamyana ya Hope Grania Nakazibwe Omubaka omukyalo wa district